Olabikoli wagume watumane mikwano joji jeji mvume ke wafana na banyankolo nkubya bikola wabula wera gakale ngambo bochanzi jukira kuba wagenda tenze jeni cha kujukira nomti maguru maguno nyado kitagwe yali wagwera bira ah ah njagala kutuke koko sachu come the one that you know no no international koko gambo njagala we should go tell them no njagala gwe finale obo njagala nawe chatule ndi matwale jango fuge seri wanje ngamba ngume yaman amanya ne era gwani amanya bampita Sharks MC Sharks MC okuve mu bende yes man amukama tumwebaza wetuli tuli balamu omanyi bwobanga olinga tolina buzibu na toli mulwadde tolina mbiki biki mukama omwebalizaawo obulamu ne butambula mpola mpola ndi musajja muyimbi ssebo era nga nkola music agwa mu genre ya zuku afro ne R&B yesebo era nga nsibuka mu bende eyo gyenva ne ndyoka ate sasanira eggwanga Uganda lyonna bwe mbalabala natandika awo covid nga gwe natoluyimba lwange olwasooka awo nga tuva mu covid that was I think was it 2020 something yao so bwebalabala muli ebbanga eryo paka leero ne nkyawangadde nga ndi mu industry wayi mu nsiike eya music ey'okuyimba nali oma before covid nali MC nga bulya Sharks MC nali MC nga nkola mu bbaala kati bbaala we baziggala oli nali music mukola naye nga byakola mbokozi just nga siri serious naye bwe baatuggala ate ffe mbe ne twafunamu ne lockdown ye Ebola ate awo nga twakava mu covid so ne ngamba why not give it a try mbeereko serious mu music wange mukole ndabe bwe namukola abantu ne bamwagala kukulemezaamu ssebo paka wano okuba nga ondaba wano nga sabula nno oluyimba lwe bayita ku mutima oluyimba lwange olwasooka baluyita ku mutima oluyimba olwo uganda yonna abantu badde era beebuuza nekisinza okuleta abantu beebuuza naye oluyimba gaye yayimba oluyimba olwo yaani ng'oluyimba baluma ine tebamanyani yakola ki yaluyimba so oluyimba olwo lwemu ku nnyimba zange ezaasookera ddala baluyita ku mutima lwayitaayitamu abantu abasinga balumanyi eyo naye badde tebamanyani yaluyimba ne nzaako oluyimba baluyita super love nalwaba ne balwagala ne tuzaako oluyimba baluyita yenzi oyo nalwo ne balwagala kati yina oluyimba olupya baluyita finale nalwo abantu batulaze nti si wabi kitegeeza nti but pushes okuba nga naffe tetuddiriza nga tetuddiriza twongera mu bwongezi maanyi alina ennyimba kumi erina ennyimba kumi sofa ze ziri out bwokebe bwogenda ku youtube yange ne ku digital platforms zonna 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 music oyo ogenda kuba nga omusangayo wa Sharks MC tulina video satu twakola video satu nga obimanyi byampola mpola kugattagatta mbeera naye nga tugenda kubongera era oluva mu sho tugenda kuba tubawa video ya finale n'abakyali bange benkola nabo abagezaako okuba nga bankwasaganya abandabamu abanzikiririzaamu n'abakyali bange abanzikiririzaamu bangi nnyo bwe tugattagatta amaanyi mpola mpola waliwo MP Jesus Power Talent waliwo DJ Simple MC waliwo bakyali bange abali e Bulaaya eyo babayita ba Blick Family bangi abantu bangi abanzikiririzaamu be bampa amaanyi oli nakuwa ettaano nakukola mu bwatyo napushinga wano ne tugenda mu maaso mpola mpola bakkiriza dda bakkiriza dda kubanga eno sho yange egenda kuba ya mulundi gwakubiri twalina sho yasooka yali very successful akati omwaka guli ogwedde tetwakola twafunamu bye tutaataganya naye guno omwaka adde batubanja Sharks ki ekigenda mu maaso kati tusalawo naffe tukoleyo ngaennaku z'omwezi ttaano omwezi ogw'omusanvu tugenda kubeera Kayembe abasinga gye bamanyi nga Labour Restaurant yalinga Kayembe we tugenda okubeera awo
era tuli mu rehearsals wenjogere yatugenda maso bimu kitambula bukwa tugenda kuba performance ya kabi collaboration mweri mweri nayo ninayo liimba ninayo nyingi na yeso faje nakata ninayo limba linakula ne green daddy baluita katono green daddy ninayo limba linakula ne green daddy baluita katono werulyao na road na road dukolela video nenga we ninayo limba ne gasha mutoni anayo limba ne ba voltage music weziri nyingi collaborations just akade katana bakubanga katupo kubanga tubawa ngakali chawa na Uganda tulabanga abayinge sene bisinga balwa Munnaye kati omanyi ennaku zino ebintu byafuukamu a bit regional. Kati ffeere waffe abantu mbayita ne bajja bwe mbayise ne bajja lwaki mba sikola kivulu ne nkola ki. Anga bw'olaba nti abasajja babadde ng'embalala eyo nga bakola ebivulu ne bakola ssente naffe ne tugamba lwaki nedda. Nga Greater Mubende banneesiga ne banzikiririzaamu. Kyova olaba nange nvimbamu ne nkola ki. Nenga kambongereyo sho kuba lulina bayita ne bajja ne kuno nkimanyi bagenda kujja mu bungi. Embalala tinga woyogedde embalala tulina yo tumanyi nga kingo za east za west. Kugamenti ye good king of Greater Mubende kubanga region ye yo kambo. Chechitufu. Chechitufu. Nabalaje bali ba Bruce bani naye nga mukyendongo waneno. Bani abakwerekedde ko Abayimbi bangi nnyo mikwano gyange okuva e Kampala, okuva e Jinja, okuva e Mbarara n'abaana be wake Mubende. Naye ng'ekyenjawulo ennyo ku mulundi guno tugenda kuwawa live performance ne Solid Band. Tugenda kukola ne Solid Band. Kigenda kuba kyanjawulo mu mukulu Kabanda. Era rehearsals twazitandiseda zigenda mu maaso. So tugenda kubawa package gye mutalabangako, gye mutalowoozangako. Esebo. There's things that are free but just start costing unplanned money, like rainwater. It's supposed to be free, but to harvest it, you have to first build a house. At all, go banal teka kumatu. Same way, HIV treatment is totally free but has been costing. I mean, you have to first move to the health center. Go spend like a whole day, 6-7 hours. Ogena kumayo na kurulamba, urusi mbini mjo nejifa, ataba mbili na corporate. Uyambalo msonsu, msonsu tegunyu maku simbalaini. Then there's also health center fatigue. Omusawo mgeno muva akunga bimutemi agara kudambu wa makanika. But now things have changed. Your HIV treatment can be picked from a pharmacy near you. And if you're lucky and you have a 24-hour pharmacy, usawo nukuzuka kumusave chiro, noteka kwa msonsu go. Chukulu msonsu. Mukama Katonda amanyi yasooka gampa waka. Abantu baka basooka okunzikiririzaamu. Ab'e Kampala nga tebannaba nnyo. Ab'e Kampala baligenda okuzibuka amaaso nga tuli walamu. Abantu b'ewaka ewaffe banzikiririzaamu ne ngamba kati ate nzije Kampala ntandika okulwana ne industry ya wano ng'ate wakolere nawo gye nnina abanzikiririzaamu abasobola n'okumpa ku ssente. Kyova olaba nga nasobola kujja Kampala nkole sho kuba ne bookings zange zisinga ziriyo mu Greater Mubende, Bunyoro, Hoima, Fort Portal. Mitiana yo gyentambu gyenkolera ssente zange. Saabe Kampala nzijjayo mbeeramu mpola mpola naye ng'eri we wakyali akasente bakkiriza okumpa ku ssente. Ab'e Kampala tebana babitegeera bulungi naye nga nabo tubaliko tetutudde saawa yonna yonna Kampala tugenda amaanyi gagenda kuva nga bwe gava embalala ne galumba eno twagalira gaveeko eri mu Greater Mubende gajje gambuka e Kampala eno amasannyalaze bagawuliremu kuba abaana gye baliyo bakuba si nzenze kabayitirivu abaana abasabula. Biti ebyenjawulo ng'oggyeko live performance ne Kabanda gw'ogambye kozesa. Biti ebyenjawulo byebasuubira ku sheno. Babingi ebyenjawulo show just kyenyinza obbagamba tebagirabangako. They have never heard this show. Tebagirabangako egenda kuba yanjawulo era bajje nga basuubira buli kimu nga kyanjawulo nnyo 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 ku olwo. Tekibangawo
kino kye kisoose ate nga si kye kisemba tusuubira okukolera ebyamaanyi ate ebisinga ku kitugenda okukola this time round naye nga kyembagamba mujje nga ttaano ogw'omusanvu mujje mulabe ekyenjawulo kyemutalabangako Kampala abantu abayimbi begunjulidde ekintu ky'okutambula n'eggaali ng'ozze wekka tolina bwetambudde nabo abaana baba n'eggaali wano gavumenti teri bintu bya ggaali ono piki gaza agirina alien agirina kalifa yatandise oginoonya lwamuyisizaamu empi kati gw'otambudde otya eggaali abannamubende tebabimanyi anze eggaali yange sente eggaali yange wallet kasite bange erimu ekizike teri gaali esinga eyo blood nze bwe ndowooza bino kuba kwesudiyambi kibiki abavubuka gye baliyo bangi naye kingasaaki okutambula ne gangi y'abantu anyway kiyinza okuba nga mu culture yaabwe kirungi kibakoleranga bo naye nga nze omu anemizi gwenyimba sirowooza mbu neetaaga eggaali just neetaaga mikwano ate era abatali bangi nnyo kwesitaza bantu mpafominzeeko mbaddemu nga mpitayitamu mbaddeko kushoya fiki festival mbadde baddemu mpolampola bwentu freedom city mpitayitamu mpolampola nga nkubakubamu esebo concert yange ordinary ya mutwalo gumu tiketi VIP ya mitwalo etaano emeeza ya mitwalo ataano egendako abantu bataano abayimbi ebiseera ebisinga nga omuyimbi ewaffe eyo gyenva bingi ebyetaaga okukyusa mu bulamu bwaffe ng'abavubuka ng'era bondaba nti tuli bavubuka bato tulina ebiruubirirwa bingi ne bakyali bange eyo besobola kujja nabo wano eno so nze ndowooza konsati eno bwanga ekoze bulungi ebiruubirirwa byaffe twetaaga situdiyo ennungi ezaakabi ezimalayo ennyo twetaaga ebintu indasitule yaffe eyo ekyali ntomu kyova olaba nti era abayimbi abava egyo olaba batono bawulira nti nva mubende nva mube batonomu so twagala kulongoosa kintu ekyo mu ngeri emu oba endala so abawagizi baffe nga era batuwagidde tugenda kwongeramuko mu ndongo yaffe asente eziva mu music tetuzirya buli wabula twagala kwongera ku investingamu tulabe nga ate mubende liwe represented nga bwoba ogenze luddawa luddawa nga bagiwulira nayo ng'esawundinga so abantu bange mwena mwena aba greater mubende abantu be Hoima abantu be Bunyoro abantu be Fort Portal abantu be Masindi abantu be Mitiana mwena mbayita ngenda kuz'omwezi ttaano omwezi ogw'omusanvu tugenda kubeera ku Labour Restaurant oba giyite gye baayitanga Kayembe bwe tugenda okuba nga tubeera ngenda kuz'omwezi ttaano enguudo zonna zigenda kuba zigenda awo so mujje tunyumirwe muna abaagala Shacks MC abawagira music wange abanjagala ng'omuntu mujje bakyali bange just call tukiringemu tunyumirwe mbayimbire tubeeremu ffenna concert bagiyita Shacks Live in Concert concert ye bagiyita Shacks Live in Concert ennaku z'omwezi nga ttaano omwezi ogw'omusanvu ngenda kubayimbira obuyimba bungi nnyo nga okiwulya naye kamba kubemu kano akapeera kakayimba akapya bakayita finally